nze sayimo sikyazanyira ku bantu nze ndina bantu kye baŋŋamba kyenkola oli kagologosi k'abantu abantu kye baŋŋamba kyenkola nze sikyepankira ku bantu ku kyewalabye wayongedde okutya abantu bulijjo bagamba nga tebabitegeera nabagamba nga tebabitegeera nze nava ku bantu sikyazanyira ku bantu banyiivumu abantu basalawo bakola ekintu kyonna abantu bakola ekintu kyonna esente ne zifa nze nabanyumiza sente ezaafa nze nassa mu ndongo awo nga tetukwatagana bulungi n'abantu so kino kikwongera okugumya naye kati nebenkola kayimba challenge zitandikirawo nga sina gwe ngambye n'ogwo so kino kikwongera okugumya nti tewakola decision enkyamu. I never did the wrong decision. In fact, it's one of my best decisions I've made. Ezi mujazi siwa kutijja kuba tulina abantu b'osangawo mu baliyo bakirinze mu biseera bya bulijjo buli eyazzeewo yazazze mu kivulu kya Mickey Wine neyeteeka mu transport najja kye bayita amaanyi g'abantu nga basazeewo ne bo bagamba dwa. Olowooza ebigambo bya Gravity ebya Mikwenta ajja kukola biina engeri gye byasiikulamu emmeeme y'abantu? Definitely. Otegedde lwaki gugamba mbu taakole? Otegedde lwaki ogamba mbu taakole? Otegedde gwe Katonda gwe yamutonda? Otegedde gwe yamutonda gwe yamutuusa waali awo? Sebintu ebimu tutunuulirenga tulowoozenga before okitegeera. It's very bad to be overconfident of yourself. Kibi okitegedde kirungi okuba confident. Don't be overconfident. Ojja kumesinga up oba ojja kwerimba okitegeera. Nayimba mu luyimba lwa Mikono Juu mulimu line egamba nti sigambye nti weefuule kyotali. That is the second verse. Bantu bajiwulirize okitegedde teweefuula kyotali kyoga kati bakyoga mutagenda funa ndowooza yange mbu ate gwe ofune. Ate gwe ofune waba tasobola kufuna gwe ofune. That was bad, man. That was very bad. Kyasukkamu. Hey, that was very bad. Boyotajja. Hey, that is very bad. Buli omu atunula, buli omu of course ng'abantu twenyiiza. Tukize tugaane. N'omwami Kyagulanyi ng'omuntu. Era nzikiriza nti alina baasobezza. Naye bw'otunuulira Gravity ne mu shows we nabo yayogedde era yasigadde akyali yasooka n'agambawo temunsobola ne muleta family yonna because bino bifanaganako bwe bityo. Olowooza where could be the problem? Wayinza okubawo anything personal? Tewali. Ayina ekyasinga omuleetera obuzibu kulumba muntu atalina kye yali amukoze. Manyi Katonda ono mwali mu bintu ebimu naye aba alaba. Okitegedde. Yasooka n'avumako omusajja lumu namaze concert ye nga mpostinga nako. Talina kyeyamugamba n'abalaga ati yandi impostinze niwataani impostinze nga bubone ampostinze out of the blue ovuma omusajja n'ovaawo n'ogenda ku by'eddwaliro otegedde from nowhere takwogerangako. Otegedde ne kategori gyalimu ndala nnyo ne level gyalimu ki ndala nnyo akuyinako ekisanga omuntu okitegedde negwe nova out of the blue n'omuyisaamu amaaso bwotyo nodda ku kozi gyaliko ey'abantu bonna nga n'ogitwala nga yakubalaata. Otegedde ogenze ku kifo kye okoleddewo ebintuntu okitegedde ekifo kye man oze ku gate ye oyeewo omusenyu otaddewo sementi takunyeze asirise
kugamba ekigambo kyonna ozze ku luyimba lwe oluzeemu oluyimbi kitegedde talina we yali akwogereddeko bubi byaliko na birala nnyo ku byoliko takyalina ku competition zammwe ze mulimu takompitinga naawe okitegeera naye okoze all the dirty lwokuba bakuwaga bakujubisa eno olowooza kitalo nnyo ali banga abayimbi mwe mwamuweerezanga message awo wookutte tota era ne mukivulu bazze wabalabyeyo musajja ntina abayimbi ne musho wabalabyeyo wabalabyeyo nga bazze omuyimbirako ndowooza bayimbi kyabayimbi bakulabire ozambe abayimbi nokuyimba naye Uganda nga muli babi otegedde naye bozayo mu butambi bwolutalo lwa simanyi ngenda kumanyi